Omukulu amanyikiddwa nga Herbert Shonga. Herbert Shonga avudeyo n'atugamba nti famire ye emusonyiye olw'okukyawa omukyala Sasha Brighton. Herbert Shonga agenze ku mukutu gwa social media n'awandika akagambo ak'oluzungu katugambidde konti, "I know the kingdom awaits. They have forgiven me. Let the rain wash away all the pain." Akagambo kano kavasi kali mu luyimba lwa PDD ne Skylar Grey kebayita "I'm coming home." I'm coming home, coming home. The kingdom awaits. Nebirala bamusonyiwe, then yagatako n'agamba ati nga akayimba nga bakawandiise nti, "Let the rain wash away all the pain." Yeah, akayimba kadidi akopididi omusajja oyo omukubalapa basinga obugagga mu nsi yonna n'omukyala Skylar Grey be bayimba akayimba kano mwe yaje verse gye yatuwandiikidde n'atugamba nti abaana bamulinze. Anyway, ono wala ebifaananyi ebyaliikinze ennaku ezeziyise emabega ng'ali mu kwenyogera n'omukyala gwe yakyawa gwe yali yazaalamu abaana basatu, Dorothy Shonga. Bano baalina baakola embaga ey'ekitiibwa 2017 awo era nga baali baamaanyi ng'ense batya wano mu Kampala. Naye oluvannyuma baayawukana omukulu ono Don Shonga Herbert Shonga n'amuvinga on n'omuwala ono omuto amayikiddwa nga Sasha Brighton n'owaagumita Sasha Karungi era nga munnange n'amwagala bitya, yamwagala bitya nga bw'okiwulira n'amutijjisa buli wamu n'atukakasa nti love of the life noza n'okukyala n'akyalako ne waabwe mwana ti olwamaze okukyala n'atuukiza kana hagero ke mukozesa ku face social media ke mugamba nti it will all end in tears era nga kirabika byamaze mu bbanga tono nnyo ne bi endinga in tears bitya oluvannyuma lw'amawulire agayitingana nti Sasha Brighton ne Herbert Shonga balabika baayawukana era nga byatandika okulimabega awo omukulu Herbert Shonga bwe yamanya nti mutuufu iwa Sasha Brighton teri yogezi n'asalawo alaliko genda maaso nga yeetondera omukyala Dorothy Shonga bwe yazaalamu abaana omukyala oyo omumalawi. Mukyala omumalawi yalinamu ku sente era nga esente nyingi nnyo Herbert Shonga ziyafuna yazifuna lwa mukyala ono okubeera nti yali close to the presidential family eye Malawi era nga ennaku ezo bamufunanako ab'e Malawi bagiyita Malawi Energy Authority nga bamuvunaana olw'okufera ensimbi obukadde bitaano yazifera gavumenti. So babadde bayawukana almost emyaka ebiri buli munga akola bibye naye kirabika munnange bamaze ne basalawo bategeragane baddemu ate bakuza abaana okugenda okumaliza nga mwana muwala Sasha Brighton ekintu akivuddemu. Shonga yatandika mpola mpola nga agenda okumanejinga omwana omuwala ono n'amanejinga byamanejingako agenza okumaliza nga amusuulidde career nga tacha performing nga mifee byenjawulo tacha fulumira nyimba ng'asaze bamufumbize era yamuwasa ebbanga lyamuwasiza munnange kalya y'omwana efudde lwa mukulu ono Herbert Shonga kyokka ate byonna byali amusuubiza yali mpewo atugenza okumaliriza ng'ate wuyo yayolekedde omusuulawo kale kwegamba Uganda bwete weeri nze wasse Manueri era nnyongera okulabula abawala abato nga tunaba kutandika ku moving nga kupapala sooka olowoozeemu naddala mu abayimbi ani ajja mu maaso go akwagaza ki kikyaleese gw'ogenda mu dizaaki ni return akola kono yakasanka pafoni akakola ebintu byako mu bwavu bwako mwekali najja n'akalimbalimba n'ensimbi ogenda okubaiza nga ate amaze okukasuulawo kati wuyo atazeeyo ewa mukyala mukulu bannange ebintu si byangu nze wasse Manueri.